okufuna obudde tya ekitonde ekiyitibwa ekikazi oba tya omukwano oguyitibwa omukazi. Ky'ova olaba ebiseera ebisinga abaana ab'obuwala mikwano gyabwe gitera kubanga mirenze. Kati lengera mwana muwala kanfati kuba wa boyfriend wa mukwano gwe mu butuufu n'ataswala namu wadde n'akatono. Naye nga tonnaba kukola kintu kyonna weeteekeko mu bigere ogambe naye watya nga nze omusajja wange mukwano gwange yamututte nga tonnaba kwagala kulumya muntu mulala sooka naawe weeteekeko mu bigere eby'oyo omuntu olowooze oba owulira otya muli nga tonnaba kukola kintu kino. Ekyokubiri n'abasajja bannange bennyini mu butuufu Kevin yeerabidde ennaku yonna gye bayiseemu ne Viola. Ekyokubiri Kevin bagenda muwa ssente nga bamugambye naye ky'olina okumanya ssente gye bakuwadde nga togikoleredde nga tomanyi bulumi bwayo tosobola kugiwa value era ssente eyo tesobola kukulaakulana. Essaawa eno Kevin agamba wamponya abaali bampa ebizibu wamponya stress y'abakazi oli n'aleeta obugugu bwe munnange n'abuleeta ewange mbu nsobola okuba nga muyamba. Really? Mu butuufu Kevin tasaana kuyita musajja era Kevin tasaana na kuyita nti ono boyfriend wa muntu kubanga aliwo ebintu munnange by'otalina kwogera. Ekyokubiri n'obyesigaliza kati wano mbu yeeyogeza bamuwe ssente nnyo tamanyi nti ssente mugenyi. Sente esobola okujja n'emala n'egenda. Ekyokubiri omukyala oyo anaakuwatya respect nga bizinensi yagigula ennyumba yagipangisa nga buli kimu yakikukolera. Mu butuufu Kevin doesn't deserve Viola at all. Essaawa y'olwaleero Hope ali mu kugamba Viola asobole okuba nga munnange yeesonyiwa Kevin. Mu butuufu Viola tasaana kuba na Kevin at all. Kubanga okubeera ng'oyibadde oyina boyfriend n'obeera mu mbeera embi omusajja oyo n'atafaayo n'akuleka wabweru n'atakuyingiza oyo aba tasaana kuba mwanattu ng'ayitibwa musajja wadde n'akatono. Omuntu atasobodde kubeererawo mu mbeera yonna nga ng'ogamba nti nkyayina firingize olw'okuba yagaana okunnyingiza watya nga wafuna obuzibu singa Hope teyaliwo ani eyandibadde akuyamba bananga abaana ab'obuwala ate maama wadde okwagala kubeerawo naye naffe tuzuukuke. Omusajja oyo aba alina okukubeererawo mu mbeera yonna gy'obeera olimu naye omusajja waaba tasobodde kuba ng'akuyamba wadde n'akatono ojja wa firingi egamba nti nze munnange oyo ye musajja gwe njagala era simanya biki. Mukwano Viola, wake up. Mukwano gwa Hope tasobola kwagaliza kintu kibi oba okitegeera kubanga ebbanga lyonna lyakubeereddewo tasobola kubanga akugamba okyawe Kevin without a reason. Ate mu bulamu bw'ensi eno buli muntu yenna yandisaanye n'abeera n'omukwano nga Hope ogusobola okukubeererawo mu mbeera yonna so ogwo ogugenda okukwagala mu bulungi bwokka naye nga wonoofuna ebizibu tegugenda kubanga mwanattu gukuyamba wadde n'akatono oba wadde okukubeererawo. Big ups to Hope okubanga mwanattu obeereddewo Viola naye katusuubire nti munnange agenda kubanga agoberera amagezi g'omuwadde asobole okubanga mwanattu yeesonyiwa Kevin kubanga kye kituufu kiri nti Kevin tayina gy'amutwala, Kevin tayina makulu wadde n'ettonde n'akatono oli musajja naye nga yali ayina kubanga mukazi. Essaawa y'olwaleero kano ke kaseera Brenda amanya amazima oba nedda. Ekyokubiri Doreen yalina okugamba Brenda amazima oba Ssemakula yalina okugamba Brenda amazima. Nze nno ngamba Doreen yandibadde agamba Brenda amazima kubanga ye nga ye Ssemakula yagaana okwogera kubanga ebbanga lino lyonna abanga abaddewo ng'omuzimu gumutulugunya naye nga tatuulanga agamba mukyala we nti oba oyo omwana Andrea gw'olaba ye mwana wange oba mwana wange byaliwo ebyekito n'agaana okwogera naye n'abeera nga still akyali mu kwebuzaabuza. Kitegeeza nti munnange Doreen yalina okuba nga agamba ani Brenda olw'ensonga Ssemakula asobola okufiira awo. Mukitegeera omuzimu gusobola okumutta.
Necho kubiri chagamba nti agenda kuate kubo asu no mwana weba sobolo kubanga bava makamono. Ebizibu no munnange tebabiduka. Wono va wano ngawaliwe ebizibu no genda neri ngawaliye ebizibu munnange gwono bero duka budduse. Sometimes oyino kubera wono gamba ebizibu ebyo tubiyisemu tutya nze n'omwami wange. Obo kitegeera sigamba nti mumbeere nnungi woberewo mumbeere embi woberenga munnaye mwabulira. Naye nze ngamba Dorine yandibadde agamba Brenda amazima agonago munnange ne gava mu ddiiro n'akimanya nti Andrea y'ono omukozi ali wano oba Bianca ye mukozi. Essaawa y'olwaleero omwana w'omugagga ng'afuuse ekizibu. Tugambe nti ye omukozi tafuna ku kyokulya. Mbadde mmanyi gava mu kulya. Naye ate n'ono omwana atulekemu Briera. Briera bannange yeewummuze kuwali kizuula nti oyo omwana muganda we alijja ne yeetonda. Bannange omuntu ne waaba tomumanyi ne waaba si muganda we si kirungi ku mistreating abantu bubi. You never know what might happen tomorrow. Essaawa eno yinza okuba omwana w'omugagga naye nkya busobola okukya nga taata wo takyalina wadde ekikumi naawe n'ofuuka ng'oyo Andrea ate n'okolako mu maka gaabwe. Ensi eno munnange ekyuka. So bambi n'omukozi naye muntu ate bagamba gava mu kulya kati w'anaaba talidde amaanyi munnange ganaavawa aganaakolera omumbejja wa ssemakula emirimu. Gwe n'atamanyi kano kazanyo kayitibwa The Junction kasangibwa ku LM Films. Bagala nnyo bantu bange omukama abankuumire era nga mubeere bulungi. I sign out bye.